Ng'ebitabo bwe bikoba nti enaku edh'omwibi dhiba 40, kino kitegeeza nti enaku 40 bwe dhimuwaaku, Katonda amuvaamu era baamugema. Era kino bwe kyabaire ku basaadha ababiri abaajiire okwiba ebyuma ku borehole, wabula nga borehole eno abataka bagitaaku eidagala. Abasaadha bano enaku dhaibwe 40 dhabawaireku kuba eidagala lino lyabagemye. Abataka babagaana nga bwebakyereireku ghano bali ghano ku naikonta bakandhalirire agho, bakonkomalire agho n'ebyuma byaibwe. Eriyo ebyalo ebitali byangu nadhala nga obwibi bubaire bweyongeire. So, olwo bwibi bwa bbowa bubaire bweyongeire mu bitundu ebye Busoga nga abantu abaibi bagya ku bbowa obwire baiba ebyuma baleka nga ekintu kyerere. Abataka baira mu kulira maziga na kunhwa maadhi ga mu butunkululu, maadhi makyafu. Ku luno eriyo ekyalo abatyama ni beteesa bafuna eidagala baata ku borehole ku naikonto okwo. So, bano bagiire nga tibaidhi era yebyagheleire nga eidagala libagemye. Enaku dhaibwe 40 gabaweireku. So, neyo emboozi. Nze Yolisiga Yazid. Abakaali ku subscribinga mujje mu maiso n'okusubscribinga ku YouTube channel yaife eno YY Media. Like and share our videos. Abo ababona emboozi dhaife tubeebaza. Mujje mu maiso n'okudhibona n'okobera abandi okutweyungaku. Bino byabaire ku kyalo Nabusere mu igombola ery'e Nakalama mu disitulikiti y'e Iganga. Abasaadha ababiri ababaire befuire mo mu kwiba ebyuma bya naikonta oba borehole ku luno bwe byabawaireku. Kikobebwa nti bano babaire batambula mu bitundu eby'endhawulo nadhala nga bagya bwire. Bagya batuuka ku boreholes badhiibaku ebyuma, badhiibaku ebyuma badhisansula dhonadhona bakireka nga kintu kyerere. Era nga babaire nga balizanga abataka amaziga. Abatyamye bakobye nti ebiseera ebisinga babaire nga babatoola ku borehole dhino baiba ebyuma baira mu kunhwa maadhi ga mu bidhiba na ga butunkululu. So abataka ab'e Nabusere kyebakola oluvainhuma olw'okwiba ku borehole isatu ebyuma, bano ekyalo kyatyama baba baikirizagania nti bagye ku musawo ow'ekinansi abawe eidagala bate ku bbowa. So abamu ku bataka baagya baleeta eidagala basimba ku bbowa ey'okukyalo kino. So abaami bano ababiri baidhye nga okwiba nga tibaidhi nga borehole ono eriku eidagala. So basibwire ebyuma, batolaku ebyuma, batolaku ebyuma batwala. Bwe batolaku ebyuma ni batwala, kabiri baira bamalirize n'ebindhi baidhe babinone. Ku luno eidagala lyabagemye bakonkomalira agho era omutaka eyabaire ali kwebisabisa yayagaine abantu bano nga bayemereire batyaime bali agho n'ebyuma byaibwe ebimu nga balina bye mungalo. So batandika deni okubaniaganiagaku, batandika obakuba emiigo nga babalangira obwibi. So bino nebyaire e Nabusere. Abasaadha bano kyebagwireku baja kufa nga tibakyerabiire kuba abataka babalaze obukambwe obw'amaani nga bakoba nti bakooye ebikolwa eby'obwibi. Poliisi okuva ku igombolola ly'e Nakalama ni yalumwika embiro okwidha okutaasa abaami bano nga abataka bali kwenda kubamiza musu kuba ekyalo kyabaire kisazeegho nti kibamize musu babe eky'okuboneraku eri abantu abandi abaibi abaidha ku byalo byaibwe okubatulugunya. Wabula poliisi okuva e Nakalama yaidhye yaidha yabatolagho yabalumusa. So ebyo nebyabaire e Nabusere abantu ababaire bagiire okwiba ebyuma ku borehole eidagala bwe lyabagemye bakonkomalira agho. Bo abataka bakoba nti ebikolwa bino bibaire nga biswise nga bo bakola isatu ku kyalo kuno bakaida badiibaku ebyuma badireka nga ndereere. So nti kino bakikola okugema omuntu abe ekyokuboneraku, wabula era banigiremu ku poliisi okuba nti yatoirewo abantu bano bo bayenze kubaga kibonerezo kyaibwe ng'ekyekyalo nga bakola nti omwibi bw'ajja ku poliisi amala yavaayo. Ebyuma ebyo baida bwire basibula ebyuma ebyo muja okuwuna kunkyo nga bo babadiibye. Kati ntogana batakibaida abantu ga bowa eyo twabainongola engeri gyebakolaki gye baiba mu bowa eyo. Tukaluubirizibwa amaadi nga tujja bwa muki mukibali okunona amaadi ag'okunwa ng'abaami abo batwiba ku bowa donadona. Bowa isatu namba nzira bowa wano eyawale bagiibako omukono wano bagiiba eyawasempa bagiiba bwibi bwankula kyobo era nga agasaada gawonye buwone. Tubaye tukaluubizibwa amaadi okusinziira ku baibi babatwiba baiba bawa daife bakaiba ebawa isatu tulina obulumi bungi era singa polisi tatuukiireewo tubaye tujja kubaita. Ife tujja mu bidiba amaadi twabonabona aye saawa eno mpekana abasaadha baba ababi banga tubaku ebowa ina ni saawa eno bajja okubeda ekipande ife tunanwangala amaadi tukoye okunwa amaadi ag'obubuuka batwirize bowa daife twende bowa daife batwirize gano. Olwokubasonyiwa batwize bowa daife dodona inaditi ebeiba kuno kuna busere wano mukitundu Bukadoli tudaga amaadi tulukwenda bowa daife dabaiba abaiba bagemye abolwaleero.